But because bampuga ba nachegwanizo opportunists. Abantu nga bampuga elements singezo. Zaba Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yaliko amasannyalaze ne zaagala okumukozesa nga political mirukad. Which they successfully did. Webale nnyo. Era wabuuzizza ekibuuzo awo nga tutandika. Nti yeebuuze kuba tafuna kaadi. What happened to them? What that, yeah. Oba okitegeera. Wabanga agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yamuyamba kujja mu paalamenti. Yeebuuze ku balala. Ne saba zino nga abamu bayina obukaawo obwo bakasiba nti bakyali banyiira. Yeebuuze kasiba nti, yeebuuze ku munyago yalemera mu FDC. Yeebuuze ku musajja waffe oli owemakindi Ssaabagabo. Yeebuuze ani oyo gundi bamuyita ani Ssajjalyabeene. Yeebuuze ku mukyala yali ow'amaanyi mu Kampala. Siteera Nyanzi. Ne bajiwa ono omukyala kati Malende. Elito known Malende. Yeebuuze ki ekyabatuukako. Weebale nnyo. Yeebuuze kasibante. Weebale. So Bobi Wine wagamba yakuleeta. Yakuleeta ekisanja kino. Tuyina bako wetukkiririza. Awo tujja kukkiriza. Oba okitegeera. Teyaba kufuna ebyaddala abamu politikale bali baseeredde. Yeebuuze ku muyanja Ssenyonga e Mukono oba yali w'amaanyi. Yeebuuze kaadi w'atagifuna oba w'atajja ki ekyabatuukako. Weebale. Zino labako omuntu ng'asaagira mu bulamu bwa Ssegirinya. Naye wamulaba. Ku press conference n'ogamba oyo yeerwaza. Ate nga yali omu ku mmwe. That same way, omuntu wasobola okugamba nti oli yeerwaza. It's the same way oli wasobola okuvaayo n'ajokingira ku bulamu bwammwe nga muli incarcerated. Omuntu oyo yali omu ku mmwe. Nze simanyi. Nzimanyi. Nze I'm giving you an example. N'asaagira mu bulamu bwa Ssegirinya. Erabikira ddala. Bwe biweerwaza lwaza. Weerwaza lwaza. Kati omusajja amaze myezi 9-10 ku ndiri. Abamujjanjaba bwe bamanyi kyeyayitamu naye kennyini mu bulamu bwe. Naye yali akitutaawo ng'ebyokusaagasaaga. Provided singa Honorable Ssegirinya obulwadde twali bw'amaanyi nnyo kale. Katonda n'ayamba n'agenda eri ne bamujjanjaba bulungi n'akomawo ng'ali strong. Singa yafa. Okimanyi nti oli eyali ayogedde biboozibozi byalibadde bikutte. Bino si bibyo kati bino byange. Anti kyeyayogedde biboozibozi nze mumanyi bulungi. Nze kye njagala okugamba. Abaali boogedde biboozibozi. Sijja ku mentioninga linnya lya muntu. Nze njja mentioninga. Naye because ayagala akozese situation ya Ssegirinya. Erizale kitinge political lifeline political gundi ye career. Esaba zino ngekirira. Kiddamu ebyampuuga. Amaanyi ga Kyagulanyi mu bantu abantu yamala dobba wekeninga. Kati musajja watuffe Alan akalira akawulire wa emakindi ewe. Bamugoba ku mikolo. Oba East West waawa. Bamugoba simanyi. Bamugoba ku mikolo. Genda. Abajjukiza nnaku ya Ssegirinya. Kati naye tusobola omuvunaana okukozesa embeera ya Ssegirinya. Kuba naye avunaana mufumu. Nti munnange era okuba abasiba babiri yesi tetuganye. Oba okitegeera. Naye munno ye mukama bambi ayinza okuba nga obulamu bwambi bufunyemuko obukosefu naki naye amujjukidde. Ate asupportingiddwa ekibiina ekisagala okyerabire. Naye yamusobya beetonda. Yes. Besonyiwa. There is no, kati lwa. Why now? Akalinge musalabako. Sebo tukwebaza okulwanirira Ssaabasajja Kabaka. By'oyitamu tubiraba, ne bakubanja Kabaka, abakubanja Kabaka tebamuyinaako Luganda. Era gye mbaddeyo nga mbyogerako nti Buganda Ssaabasajja Kabaka ayina Katikkiro, ayina Baganda babalangira n'Abambejja, ayina abaana be. Mwe ababanja Kabaka mumuyita mumuyinaako Luganda ki? Twali tuli awo Ssaabasajja Kabaka ng'akoze eki? Ng'akomyewo. Essanyufu bwe tulaba Kabaka nga tufuna emirembe. Kyekindeesewa. Nayise ne mikwano gyange ono muganda wange bamuyita Witonze Juma Wegomba ne muganda wange Ssaka Ddungu Muweesi ono weekawoko ng'ogende Ssembabule. Saategedde nti mukolo gw'amaanyi mbadde nja kuyimbulira abantu wano. Ne mbadde nkusaba mu maaso eyo nzikirize kuleekire ku bavandimwe wano. Abantu balabye omukulu ng'agenze okwetonda. Abantu basanyuse naye nga balekamu bagamba omukulu abalaka ki. Kye ndi mukubalira. Ky'oli obala. Teweewuunya. Gw'abadde agamba nti yatandise kale ensigo ya peace. Era newakyulaagulanya agenda kugendayo. Kugambye
mukasera mpawe kaga agenda kuba ne platform ku CBS buli Sunday wabuli lwa kusatu awebwe ne BBS agafa mugwanga simanya gamaso kugwanga awebwe direction ya agenda okutwala agenda kuba yakuba magere kuba kama ocha kuba wali kavule bino bigambo bijje kunze era shwe tuna hajira omukuru abaleta kya agenda yoga bamugoba pozi wo batogenda yoga kugamba buza maiga buza maiga katwado ino soko gendo okutereza wali ekyokubiri okay ekyokubiri waliwo enkola eyo kwagala okusiga tomi bananchu kachuka bavuma bavuma fenomena ebadde wenkadde ebadde kyatambuzwa abantu bajugoba abo bananchu kachuka bavuma obuganda bavuma kabaka bavuma katikiro kati ojewe platforms zabaddenga ko bebadde bana bali uwo mpontu zo kudiscussing wakati ngabadde passive ngatamuka ngatamuka olwensonga ya kisoka bamuchaziza ku barometer bogera ku mpisa ensiwu nga nambo za mugamba ate gwe sirika katagera kujagambe netonde netonde nabo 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 mbadde yalinga unilateral, bullish, intimidating American culture. These are just like school playground bullies. Because they are big, because they are powerful, they then bully the weak. Yes, some of these sanctions are called for. Oh, to them to wear TV, you are cheating. You are Uganda, what you got? You never see the game, it's a bad. You are going to get a job, you are going to get a job. So, sanctions is, you know, those analogies, you take it, you take it. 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 Gwe ne family mutemuina buzimu ne kati bano ba individual kasulo no Ronaldo no ne chibirige obwana obwa abara basobola okuja ne buno tebujja kujja eno amuli na bana banji nayone bisaze nezo no nezo abakoze buzibu chao kwa golemeredde okuba handolinga ato chamwetaka ku buyambi ya gambi abo tebasale wange babereyo ne mpisa zaabwe envundu nja kuwerera bana abayinza oba kolachi Obakiriza. Omerika wakula chibu watu. Kwa sanction zino ziyamba nyo, okubanti you can reform. No manyo. Antibale watu kula chino. These are the consequences. Because naku zino, zigenda kuba individuals. Ne familyza. Ne familyza. Zigenda dadala zino. Sanction ni, ulaba no omu agaru wawo, wase wamu wa. Nibate gerando, ina girlfriend, sanction ye kuliko. Yes. Na ye murumira wo. So, omu agaru wawo ya kuyambo controlling empisa wa. Do it, and I'm not going to let that happen. Edison, you have a chance to submit. I don't care. Toyinza kusinzira wano kutandika kuvuma abantu. Who are you? Is that your family? Are you a family member? Oh, I'm not going to kuza an idiot. Yeah, what? That is what she said. I don't believe in that, and okay, I can't let it happen in my presence. Sandy, can we have your submission? My submission is what Junior did was bad. Two. Whoever did the filming of that meeting and putting it out of into the public did a very wrong thing. Two wrongs don't make a right. That's my submission. Okay. But I cannot allow this girl to start abusing people in my presence and on this show. Thank you very much. And I told you. Okay. I told you. Thank you. You know what I told you? That she puts a foot wrong, I'm going to crush it. Okay? Listen. Tuvere bantu abategerekeka tuli bantu baganda tuli bantu abempisa tuli bantu abennono tesobola kuleka mwana kutandika kusiruwalira wano bwavuma abantu fena tusirise tutudawo to promoting empisa mu bantu can we respect her? I will not allow idiocy in my presence. Can we respect her opinion? Unless I will respect it if it is with decorum. Sikuvumira wano bantu Eddie sendi namuvirayo but in line with okubanga tukipinga obutakola double standards yalemwa okuguminkiriza nga je bamuguminkiriza we bale nyo ntugumiinkirizi tulina okuguminkiriziga nikika mu communication ngeye ya panel sijagenda mu trivial issues eza whether basenga bali batufu basi batufu nenze nja kusigala ku kino ekiri basic ekya mawulire gaina kukole wagatya na ddala ebintu ngebya panels ngebya discussion kutuba nti buli muntu ajja na box ye mutwegwe wayogera ebigambo ebikaluvo. I didn't watch this show. Yes. Did the show continue after it continued nibagenda wala ali atia because sigalawo, but she was already
esteem ye eyirwa kujiunyo but the sija genda yeyo na ye chendi ko kwe kubera nti na mawulire tulina okugamba nyengeri gye bakola ki ligakolebwamu naddala ebintu ng'ebya pano tibuli muntu ajja n'andowooza ye na bigambo bye omuntu wayogera ebigambo nga bikaawo nga bikankana nga kuwemula kibeera between oyo akyogedde for example ntambi ne gwe nkyogeddeko oba ne broadcaster regulator oba n'abalabi okunjaajinga kye baba basobola okuba nga banjaajinga naye gwe panelist munnange ojja n'oŋŋamba sirika byogera bya kisiru yes bisobola okuba nga bya kisiru naye buli omu aplaying role ye tubeere nga tusavinga bannayuganda awo wennagira naye nga moral victory is for minor league coaches sagala bazanya kadi z'aba ono mu buganda mu mpisa yaffe bintu bingi nnyo byetukoze obubi ne basendi bennyininnyini wetuba tuli ku mpisa engeri gye bazigoberedde ng'ovudde ku sha ebirala bye bakola samuwaya we tutamanyi nga tebazigoberedde nabo you understand Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 9 3 tufunde ku WhatsApp plus 9 3 3 8 8 5 9. Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu yennagakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna nana yakakasibwa National Drug Authority أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين تزا أمسنو الدواء مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوالي علمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمبنو بطامبلا مؤمنون دي جنة أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو أليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kuoli olunako olwalero of course related the juggernaut wine frank balkeza definitely boli tuesday tubera in focus with frank antambi ebintu ki ebitambula mu maasawo mpola mpola anyogero bajukiza tubatusibako almond aba enterprises uganda limited banafe barry estate Nana Herbal Mouthwash bebasawo bakamwa gwe naye n'ekizibu nti amannyo gakuluma ganyenyera ebintu bireeta omusaayi akwatagane manaffe abanana Herbal Mouthwash Haji Yasin Kiza musomi wa dua muno watch Frank agenda maso ne muno watch buka kugamba nti kwata emitwalo esatu ja Uganda omwezi osubscribing nabo bedinga bira filimu za videos za Uganda zonna filimu za mpya filimu za nkadde kifananyi Kristo Kiria vije goyagala gwolondawo ba vije ba Uganda bonna 40 bali ku muno watch fa babalina Amina. Yesebo. Ani omulala gwe tulina? Tulina nana omwogeddeko bulungi nnyo. Nana. Nina baganda banga bwinbet.ug bakugamba nti tuli mu international ogitatya? Balenda international break. International break. Balenda bagamba teeka kwase no. Man you Jason you way. Amanto Jason. Yakuza mu kyalo. Man you Jason you ogiyekera buyeke. Ogiyekera? Eh. Poza ate mu kuyekera ofuna munyo. Ofuna mu sente mpi. Eh na yasende ku FC Porto na Aston Villa na giyekera. Ngandi ku team Ten Hag agende nekya yalemedde Aston Villa yankoze bubi nnyo obutakuba Man U nawulidde nnaku ekitegeeza wasazeewo omupiira bagukkube naye waleti egejje waliwo yes egejje ali nange essanyu ndifuna nga Ten Hag agenze obona bona obuwoomi bwani bwa bwinbet.ug so bakugamba nti registration nyangu nnyo okujjayo akasente n'okukassayo kyangu nnyo balina ate ekyakabi kye baintroduce nga kye bayita cash out cash out kubanga kasukayo ttawulo nga bakutwala
Nola bange mipira. Wangu deke satu na yego gukuli bubi. Uyinzo kuganira. Nubagaba nenze mumpeche mumpa ni mekufiru wawo. Okay. Ichiwe minawana wana biliku bwinbet.ug. Ngovude kumpira ba ine mizanyo jenja ulu. Katiba nangawa tuli international break. Ate walue mizanyo minje jizanyi buwe midala. Rugby tani na umula, basketball jari, tennis jari, cricket jari. Walue virtual games, walue casino games. So, obo na wono obo uomi, buliku bwinbet.ug. Yes, sir. What do you have in focus today, Frank Antani? In focus today, hali yose genda kuwa ili zono simu kwa nogo. Pono simu kwa nogo. Mkuru owebitano. Mpuga? Mpuga, yakola interviews with Anessa between Friday and today. Ngali mkigeza kubanga, aita mchari forms. Ninga atira mungu wabuda yugile kuri forms, yugile kuri batu chagula nyi center principal NUP, no kukuba NUP. Hii. Okay. So byaliko tugenda ngenda kugenda video ku video jazenga akola nabimaze do bili stinga wano beyebuza ngenda kuba muddamu lero ngenda kuddamu mathaya simpuga nsamba nkoyo kwesiriwaza nze nganze katugenge jali mkwano kujja mugumikiriza yesiriwaza ozemo okumpe mikwano mwene mbera bwe tukole defra anti munnaye nkuba bali watolabye ko katuli mu mbera bwe tunyize okutuka wano okutuka kolera mu butu okolera mu butu yo motoka awongo manya embera yo budi embera yagaye gaye tuli no kokolera abanaffe yes yaha katonyigirize kati tonsi bako mikwano kundi sabantu ngo tuziza ne mu butu amina katwe mukujeko ningenda kubera tuogera ku nsonga ze ezikudde ejembe Eza reform. Asi reform zizino. Nze ndi wali ku Robert Kyagulanyi Center. Mabiga bebe chichinike bya mwogerera. Okay. Yaza gwachi musajja wattu. Okumuwa obwaloopu namuwa n'oba vice president byagala okumuvunaana. Amuvunaana muwa bitiibwa bye yali tafunaanako. Byagala okumuvunaana. Ebyo tugenda okubanga tugenda n'ekyokubira olunaku olwajjo. Ha, ono si mukwano gwo ye. Franco. Oyo muganda wo. Simbo ba Franka. Ne museke. Hii, Muganda wo. Muganda kiri ne museke. Aba Muganda. Aba Muganda wa. Muganda wo. Ne museke ya chise ejo embuga. Ewa katikiro Charles Peter Mayiga. Abana bagambye season ya kweto onda. Season ya. Kufuma ya wede. Kakati ya tenze ngeenda kutuwa alichiri ya mewega wacho. O kweto onda. Ndachira banga cha kweto onda. Era abantu bo nababuza. Sanctions zi. Ba polisi bana. Bawe ba sanctions gwanga lya America. Na ye wavide abantu abenja ulo muli ne Okero oliemu. Okero oliemu. Minister of Foreign Affairs. Ya kubye meza. Na gamba nti abazungu basuse balinganga bali mu somero. Tebagala obaberako tubachi mutubelako mutyo fetusobola kukolera ku nsonga zaffe yo mwana oyo kyagula nchatu wabira nyoffe banaye tunakola bidyo kwekolera ku nsonga bibira dala mu nsawo ngati tunafuna capacity eva mu nsawo okwekolera ku nsonga zaffe tujira tubirekera Russia je job bisobole so awo tukena kuba tutanya oko then walone nsonga endale kutaba ntwo mu babiro over the weekend mukwano go wa masana garubindi man yavayo akola kutoka talk show edi yavayo mu bukawo bw'ekitalo nayambalira omukyala gwakola naye ku shoko omukyala yalageza okubanga raising issues oba ensonga kubya junior byaleese obuzibu kati sendi namuliro obutukuta kulya buuka namuliro obuuka teyakomye okunona ku olwajjo yakikanyiza takitejusa kye yakola kuba akatu ako nakatabako ku social media akakatambula nga muli bubi ne ngamba producer teyabagamba buli omu ajjete endowooza ye webale nnyo kuba buli muntu aba n'endowooza ye kakati nange ne mwambalira era nakulabyeko naawe nga agamba Franka Antambi ne sendi bw'obuzibu bwa bujewa kati bengenda okunyumiza kale katutandikire wa Mpuga tutandikire wa mpozi wa Mweganyi nakugambye embeera gye tukoleddemu wandibadde onsalira ku misaawe wagase omulamuzi nsalira ku kibonerezo olw'embeera eno gye tukoleddemu olwaleero amina so nalina kavidiyo kenakamenze ya cross with kabadde mu lunyanyi mbe luzungu audio yako teyabadde mulungi wali badde okakubira abantu ne audio si mulungi so ngenda banyonyola byabaddemu mukulu Mpuga Masasi Musamba olwo nno nga weewa mukungwe ngendo mukungwe masakeri je twagenda okola yakomye omu training yakomye wa training ndi agazi kuba nenga atakwa atakisubi obera ku training nga yengo training ate bya kibuya buya nzo nyoko zisoruli miweru tumuna yakuletera sendi anasonywa naye so
mubimu kubyayogedde bitugenda kubanga to discuss ngolo nako olwali tubikube mu torch ekisokera ddala yagambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu is a slow learner. They tried to teach him politics. Which politics? Ya wagamba nenga takwata nsoke mbimaleyo then tubiyitemu abantu batewebale nnyo become rope because of a favor from Bobi Wine kinyonyole teyafuuka leader of opposition olw'okusaasirwa okuva eri Bobi Wine webale nnyo yafuuka lwa busobozi kyagezaako gamba ye bwagamba neyebuuza he helped me to come to parliament why didn't he help his brother and sister or even himself mbo okumuwa kadi okujja mu parliament ku mulundi guno kuba parliament baya myaka etaano hii yandi sose neyebuuza abatafuna ku kadi eyo mulundi guno banenga bakasibante baba batya Bobi Wine I think is coming from that point of view webali nagamba those claims are petty byachito mbu that yenga ye yagambi I helped to get NUP 55 members in Buganda MPs yenga ye ngampuga yaba campaigning irabo bonna ibwagamba era singa siye tebali isemu yo wagamba mathasi mpuga nsamba ekyokubiri n'agamba nti people question Bobi Wine's capacity and judgment ku byobufuzi mbu it is mpuga who talks to the people that Bobi Wine will change his past and he sold Bobi Wine to the people who knew Bobi Wine in Masaka for example wabuza mpuga tugenda kuba tubiyitamu naye nkubulire ebigambo ebyobukaawu byabadde akozesa nga yabadde munyiivu nnyo n'abuuza n'agamba just a mere disagreement I had with him he went nantekako embeera eyo okitegeeremu a mere disagreement ku corruption scandal bukadde bitaano it was just a mere disagreement to him but n'abeera nga ntekako embeera eyo n'agamba n'okugamba Bobi Wine is a tyrant who wants to survive at the expense of others. Bobi Wine musibira mubwa. But that he can't accept such a leader to lead him. Ila ya chiganyi. Time utetu useba batandika okufuna gye balaga. Mwaka gumu obusobola okukyusa. Nagamba n'okugamba he thinks is in a music wars and concerts. This is politics. We shall teach him. Oyo mpuga nsamba. Leero no yakujiridde yaze kavidi yakalalaka okubiri n'agamba his dogs on social media abuse us when we say something. Bobi Wine is dogs. Yukide kayimba kasaha nembwaza bwezogera. So Bobi Wine has dogs. Are you one of the dogs? I'm a proud one. A proud dog? Yes, of Bobi Wine. Yes, kale tugende mba. Waha. Nagamba, for the last 2 years, him and his dogs. My name has been on the lips of him and his dogs for the last 2 years. Bobi Wine, erinnya lya mpuuga erizaddeneziwa ku mimwa n'agamba Rumu I was doing an oversight as leader of opposition. Mbu Kyagulanyi told some of the MPs not to go. Mbu don't go with that man. President doesn't like it. Mbu Lubongo yanga yabagamba n'agamba bino byeyatambula n'akebera amasomero n'amalwaliro. Mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu yayita byagala n'agamba n'okugamba agamba labisa ulira n'agamba n'okugamba nti Lumu ye ne Muwanga Kivumbi bali batuwalinga eggwanga lino Uganda nga kwebyo ebintu bya deforestation byonna byonna weebityo mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abagamba temubikola temubiyimiriza lyami temubigendayo okitegeera all these are claims eziri mu videos ezo abamu bazirabyeko ndowooza era n'agamba mbu Bobi Wine hated me because he never wanted me to shine kale ebyo byemuwulidde bigambo bya masayasi bigambo bya mpuuga amina kati tutandikiddewa kimuko kimu oba kati tutandikire ku mbwazi ezimusinga embwazi ekisooka nedda embwa ngina nazigendako oluvannyuma njagala nkwebuild up ng'ebintu bino mulimuyankwate claim ku claim nga njijjawo eyeveewo Bobi Wine is a slow learner. We try to teach him politics ekisookera ddala okimenya oti ekyo tulina okwebuuza enzija ya Robert Kyagulanyi Ssentamu yali etya kubanga people power movement mu kutandika kwayo etandika olunaku Robert Kyagulanyi Ssentamu bwalya
oba MP bwecha dondo East ku 92%. Mukasera waliri oba MP obo. Robert Chagulanyi Center yes bakubanna byabufuza abagamba bali season. Bamuyambe kwa mukampeni ingireko. Kubanna lola banga agenda mu FDC ati mekadi ne bajimuma mo DP ne bajimuma najanga independent. Najanga independent. Which means te bamusomesa. Na wangula with 92%. Echo no chidamu ebibuzo bya ani yali amumanyi. Obo chitegedde. Bali tibakirizaga na past ye. Era ye yalongosa Chagulanyi namuguza abantu. Where was Mpuuga in Kyaddondo's Kalulu? Where was he? They are you. So does it take a matter inga because his name of P and Bobo in Yadiawa M of Piao. Watch the game. Kamataringa Dalaya Kamulava Konga, Yakuari, watch it, don't go get right to Mulava. Jagaranku entry point here, but Chagulanyi Center move you over on the go input Yampuga, Nadella Mugans, the trust of Jamulinam, Sindia Wangala, and I am with DP. But the money I got a principal Mugeto. Simu DP, the Sivaka go at DP. Watch the gator. A choku be Democrat entry point here, Robert. I was a son of Mubia Mochi, Mubia Fuzibia Uganda. Omukuru, Nagamba. It's a strategic jail. It's a strategic jail. Jomosadia, Abantu, Bamumani. Yes. Chebadem Kugamba, Tiabantu, Bamanyo, Montu, and he's one of us. They knew his character, they knew his past, they knew each and everything. There wasn't a need for a person called Mathias Mpuuga Nsamba to cleanse Robert Chagulanyi Ssentamu whatsoever. That never happened because people trusted in him since day one, since he was even in music. Even abantu bagambanga nomugamba lwachi toja nabagamba ne debe fuzi sikola chi sibyagala abiyimba ko buyi yes sibikiririza mu olwa unfairness ebirimu. Obo chitegira. Na ye ya tuke chisaya na agamba, music musavi nze, katika yisawa, nyambali nko ufida ngele nsavi ngechi, abantu bange. Kamera jiteke ku jagana. Yes, ngele nsavi ngechi, abantu bange. Katika omukulu wa bedali, mbe chokubili, I didn't become leader of opposition because of a favor. Ekisoke la dala, tuino kwebuza, enonda ya leader of opposition yebeleti. Nchechibine chisinga, ababaka abanji, chifuganya. Chapo hitinga. Yes. Chiba chitegeza, mubabaka ata anomomu na natonomomu sambaba na shonite platform. Buli omu yali asobola. Buli omu ya ino obusobola. Ya ino opportunity. Ya ino opportunity. Okusobola, chisobola kuwe chila. But ya ino opportunity okulonde vwa. Ya, iwebali nyo. Na ye mubonabona abali uo. Bobby Wine. Na gamba lika ntrustingo msajono. Msajia mkulu. Teni nonga teri yali amusubira. Teri. Kubanga mumafio yoyo lead of opposition. Twali nga tugamba Bobby Wine wavava mu Buganda lead of opposition kaveko mu region yendala NUP esasane Bobby Wine nasalawo na gamba kabe Mpuuga. Yes, okay, na mulonda kakati okulonderwa kwa Mpuuga nga Robert Chagulanyi Ssentamu ya mwesize kijjawo claims zino we yagambide mbote ya foka lead of opposition lwa kisa kya Bobby Wine ne kiri ekirala nti omusajja itagala nshayininge. Omusajja akulonze position eyo tujimanyi ya amaanyi nnyo era abakutrustinze obere ng'ogenda kubeera ng'oyamba eggwanga sina kindi otundibwe mu ggwanga lyonna kubanga twebuzeeko ebibuuzo emabega oyali ali mu DP njagala onzijukize yakafo konakona ke yafuna mu gundi mu parliament akenkanakana kitiibwa kya leader of opposition tekaliyo ebbanga lyamala ebisanyi ebisatu tiyabufunako bwe yaganira kati abufuna ku Robert Chagulanyi Ssentamu era I know omusalo wa amaanyi mukwa pointing ebifonge ebyo nga leader of opposition oba kitegeera yegwe yagamba nti yamusomesa byabufuzi era yali sirolaana awo mukulu Mathias Mpuuga Nsamba nabiranga ajejembye obujejembi he didn't help me to come to parliament ekisooka twebuuze nzinja kuzzayo emabega nga yonkutwala mu maaso tubale tukyali bali kalulu ka 2017 by elections akalulu ako wekaggwa Robert Chagulanyi Ssentamu na stepping mu parliament bingi nnyo ebyaliwo between 2017 and 2018 mwe mwali by elections ezenjawulo ezaaliwo mwalimu by election ye Jinja ya Paulo Mweru otujukira bulungi nnyo mwalimu by election ya Basalirwa okitegedde olwavaawo tugenda mu by election yawa Wadri wa Kasiano Wadri ezo by elections njagala ogende ofuna obudde oli wa mawulire obuze ku bakulu aba basatu obazze ebbali obagambe Robert Chagulanyi Ssentamu taba ku stepping mu kalula ku malika wangudde tebandika wangudde kubanga we ramuvaamu nga bazze mu kulonda okwaddala mwero n'agenda mu endi teyadda wadwe n'agenda oba mu FDC yagenda wana yete yadda wadwe n'agenda mu endi oba basa alirwa
basalirwa ye yakomawo era Robert Chagulanyi Ssentamu yakalimu akabiri 12 mugumu yakalimu bulungi nnyo obo kitegeera. So Robert Chagulanyi Ssentamu olwedde yalina amaanyi n'amasannyalaze geyayasika kuba nene bawangula obululu obwo bumeka gamba okumanya alina amasannyalaze ne gundi yagafunako bwanika eyali agudde emyaka n'ebisiibo nkyakuli mu by-election sinakutwala mu kalulu nkyali mu by-election zi nti amasannyalaze yagalina n'agaazika nkutwala mu 2018 akaaki Arua akakaluwa ne kaleeta ebitwala ba byonna byonna pozi byalimu okkuba emmotoka yamukulembeze mwalimu okufa kwa Yasin Kawuma Yasin Kawuma ne tutamanya nakumanya badda lisasi ali ntenyeza okuba Yasin Kawuma oba Robert Chagulanyi Ssentamu tugenda okulaba akwatiddwa litainingiddwa muguru eguru nkunyumizako eguru eguru ebyali eguru byali Arua nebigwera guru mubaraks yes akwatiddwa akubiddwa bubi nnyo bamutaddeko emisango aina amamundu aina buludda wane sawa zakakati tibakuletiranga yo wadde nekisosonkole obijukira bulungi nnyo kakati omuyaga ogwaveeyo wevu eyo yasaanikira Uganda yonna impact nebiranga eri felt ya Robert Chagulanyi Ssentamu era people power movement itandika as a wave where was impuga wave eyo si ekikinga Dr. Besigye out of the lane we bali nyo because Besigye was the defunct opposition leader at that time people power wave weja in fact Robert Chagulanyi Ssentamu sigamambu yali ekigendererwa kyali kya kwegwaniza na kwesimba okuba president abantu bamugamba otuse na ye it was a wave of awakening a whole generation nti bannange this is your future mujirwani the sawa zino buli muntu abera inclusive and that was the time ojukira Jowero Ssenyonyi avudde ku mawulire ku NTV aze ba Raymond Mujuni baze ojukira bya OTT bya epasi baze ba Salvador baze bani bekutte because atandika okwawekeninga abantu nti bino si byabannabyabufuzi byokka twali tulina mu embeera eri nti buli kizibu ekibeera mu ggwanga tulinde Kenya lukyamuzaayogere tulinde Lukwaga tukunge tulinde Dr. Kizza Besigye tulinde bamusumba bafuwe filimbi Chagulanyi wajja he awakens the whole generation nkubuulira the inception of people power movement wetandikira nombuuza ekibuuzo ekinu ekikulu ekya Dr. Kizza Besigye and FDC n'amaanyi gekyalina abantu ne basalawo ne bagamba ebyaddala we are now trusting these young men kubanzijukira nga Bobi Wine akyaddeko ku CBS abantu ne bagenda yali Besigye abantu ne bagenda ne bamugamba mukulu byogedde birungi twagala kati naye akati yesawo kukatukwasa kati Wewe wazimpuga katono nnyo awo ngatali iwo na akyekwese wafuna binocular sinzo mulaba simulaba wo kakati awo na una manyi tuba tulia ya musomeseza muchama simanyi na ile tumulaba oba mu biroto tumanya abantu bali gifted different lyo mukula nzo bali gifted mu mbere iyo now awo na tumulaba kitumulaba wo now tuba tuliawo Robert Chagulanyi Ssentamu tiaina intention ya kukola kibina kya byabufuzo jukira bulungi nnyo naye okusinzira ku dynamics z'ebyobufuzi n'akakibwa abirenga afuna ekibiina era ojjukira process y'okufuna ekibiina ebizibu ebyaliwo nakati ebikyabasumbuwa kyenzijjukire yasinga okkaka nnyo Robert Chagulanyi Ssentamu ofuna ekibiina yali emupiwa Febeti Nambooze yamugamba ideas zonna zikkiriza naye twetaaga uniform esobola okutugatta mwamborera kuba Bobi Wine yagamba tayagala bintu bya political party webali nti bayingiramu nga bwe bakikoze bayingiramu ne bainfiltrate nga bakola ki abaliyo tugenda okulaba bafunye ekibiina kya Kibalama NAP NURP then nekibala rebranded NUP ojukira ba electoral commission yabagobwa bayise batya babayiseeko batya ne bafuna ekibiina ojukira yo naina katembe awo NAP oga tetunamulaba mpuga nsoko okumulaba nga bamaze okukkaanya nti there has to be a need of okukola political party then ojukira genesis y'ababaka ab'enjawulo abavudde mu formations ez'enjawulo nga gye tusuubire essaawa omwaka bagamba MP akirizibwa okukyusa party mu affiliating nga basigaddeyo omwaka gumu so anytime soon tukisuubira kwebali nnyo then ne batandikiriza mpola DP block eyali yawudde ku DP eri ya mawo waliwo bad DP good DP okusinzira kwani yali akyogera Nambooze ku ye yali good DP nga ye ya DP bro kwa mawo ibana nga baita bad DP obo kitegeera then the formation of DP block tujukira bulungi nnyo then ne bagamba we are going to
Nibajia nga bamba dewe puloni. Nibajia, niyaba amba zobu kofira, niyaba wanezi kadi. Niyaba batiza. Ani ya batiza? Bobi Wine. Yali ya batiza bani? Abatiza mboga. Webali nyo. Kwa yali tata bakule mbe debali. Kati yali ya vawa. Yali ya vamu dipi. Webali nagenda. Badi dipi. Nagenda maka gani? Ya Bobi Wine. Amakama pia. Kama ucha. Amakama chi? Amapia gave you obufuzi. But because bampuga bannakyegwanizo opportunists. Abantu nga bampuga elements ngezo. Zaba Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yaliko amasannyalaze nezaagala okumukozesa nga political meal card. Which they successfully did. Webali nnyo. Era wabuuzizza ekibuuzo awo nga tutandika. Nti yeebuuze kuba tafuna card. What happened to them? Oba kitegeera. Wabanga agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yamuyamba kujja mu Parliament. Yeebuuze ku balala ne saba zino nga abamu balina obukaawo obwo bakasibante bakyali banyiira. Yeebuuze kasibante, yeebuuze ku munyago yalemeramu FDC. Yeebuuze ku musajja waffe oli owemakiyindi Ssaabagabo. Yeebuuze ani oyo gundi bamuyita ani Ssajjalyabeene. Yeebuuze ku mukyala yali ow'amaanyi mu Kampala Siteera Nyanzi. Ne bajiwa ono mukyala kati Malende. Elito known Malende. Yeebuuze kye kyabatuukako. Webali nnyo. Yeebuuze kasibante. Webali. So Bobi Wine wagamba yakuleeta. Yakuleeta kisanja kino. Tuyina bako wetukkiririza. Awo tujja kukkiriza. Oba kitegeera. Teyaba kufuna ebyaddala abamu politikale bali baseeredde. Yeebuuze ku muyanja Ssenyonga e Mukono. Oba yali w'amaanyi. Yeebuuze kadi w'atagifuna oba w'atajja ki ekyabatuukako. Webali. Kakati n'ekyokulala. Kale he was an amateur. Tukkiriza munnange Bobi Wine was an amateur. Numaliba senior. Then why do you kwata bigere bino? Ibi basindika kugenda wa amacha. Yet, musobola okukola ekibiina ekyammwe. As Bobi Wine mubwa amacha bwe. Bwe yakola ekibiina kale ekiki. Nemujanga musaawula embaliga. Mwali munoonyayo ki? Bajja batambula. Tebasaawula. Anti omuntu atambula n'atuuka gy'atambudde nga yamuwadde emmere n'alya n'akkuta. Natandika okubolooga. Aba yali jjajja asaawuuse. Kuba kusaawuka mbaliga. Nakugambye nja kukuleetera ssente w'otandika okuyomba ennyo. Tugende mpola mpola. Saagala. Ewanyiza. Sikunyiiga. Oba kitegeera. Now, era ya Robert Kyagulanyi Ssentamu eno, tukkirize tugaane zanira ogoberedde ebyobufuzi bya Uganda. Mpuuga had no political balls. Balls azifunye wano ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kati azikakanyiza. Azikakanyaza. Political balls. Esawa zino. Naye lwiti yazirina. And no one would even ever think of Mpuuga alibeera nga even a discussing bwako nti TV bantambi batudde bali ku Mpuuga. No one knew that. Era abantu nga Mpuuga, abantu nga Abedi balina okufunangayo olunaku. Looza in fact balina kikola buli lwa Sunday. Genda magere kutwalayo nkota ya ttooke ne Sseggwanga. Bita yasobololiika. Why? Basindike mobile money. Bazita paying royalties. They have to pay royalties. Bazitwale ku loopu wali. Oba okitegeera. Kibalina okubeera nga bakola. Ekirala Bobi Wine mbu ya was doing concerts. Yes, he was doing concerts. Era gwe mulimu gwe. But while Bobi Wine was doing concerts and music, yakubiramu ennyimba ezisobola okubanga ziteekawo social change mu bantu. Mu kaseera nga Bobi Wine ali mu studio ali mu kuyiiya oluyimba nga ghetto. Mu kaseera nga Bobi Wine ali mu studio ali mu kuyiiya oluyimba nga tugambire ku Jennifer. While Bobi Wine atakola concerts. While Bobi Wine was in one studio in Kamwocha, composing a song called Tugambire ku Jennifer. At a time when Jennifer had become a tyrant nga chojoja na Kampala. Our brother, your very good friend wa mwacha wa Ghana. Rade wunuma, tonte kako good friend. Ojaga na abantu okunyamba. That man was somewhere in a Masaka Lodge, engaging and entangling himself with a married woman. I played for you a video. Why are you saying Let us state facts as they are. Do you want me to play that video no, again? No. The NTV one? Omanyize ndi Muganda. Fenga Baganda. Womegatoluma.
I'm bringing in facts because it is the man who said that Robert Kyagulanyi Ssentamu is an amateur and he was doing music and he thinks these are musical wars. But I'm telling you that even in music, he was doing social changes through his music while the man was in lodges, entangling himself with married women. If music and concerts are so useless, why did a general afuze miaka jona fear the music and the concerts and ban the man from performing? If, and why is he even right now using artists to counter Bobby Wine, giving them positions, giving them favors, giving them money, giving them whatever, and appointments? If music was so fake or was so useless politically, yes, then omusaja asoma politics oyo. Does he know the role of music in revolutions? South Africa, what music did? Yes, to apartheid. What music is doing in America for the civil rights movement, singing Black Lives Matter, and the change it is bringing. There is no way you can separate a struggle from music. Why did he himself? Mukaseranga abantu bamushaninza watekera bi thanks my biche giving thanksgiving tiaita bayimbi okupulinga ku crowds obajja koza ali anyway yajirawo ne omuchala yani Mary Butter yali Mary Butter yali yani abantu ne bajja jjawo ne bamusitirira no muchere byagala kubanga mujukiza because President Museveni amanyi the power of music ufenatu akula tulabo musajjo gabaita Sergeant Kifulugunyu enyimba ze bayimba in the revolutionaries obochitegera. Why did President Museveni mukaluka 2011 na yafisa huko bure nagena mu studio when hip hop and rap music was at its climax na yimba you want another rap? Okay. Why? Okay. Achitegged. Achitegged. Sija mufira ko. To mufira ko. To mufira ali buzibu. Then omukuru na agamba wano ebya muwanga chivumbi. Muwanga chivumbi ngatavanga yo kubyogera. Omamola wireza. Bokutambule gwanga. Mbuna bagana. Naye kati commissioner tebamukiriza kati since we bamuganira ne rebellion yakatambula wa. Yakatambula ruda wa. Watu alibade tubalirawo nti luli bangana. Naye kati ni rebellion sikati ntambula nyo. Chakoze kwe kwagala okweta reforms ezitalina makulu. Atabu kweta reforms ezitalina makulu nata engage nga shadow cabinet. Okay. Nata engage nga LOP because aina bakolera. Mhm. Kirabika nga aina bakola ki bakolera. So omwambo otya nti olese reforms. Is that electoral reforms nga wazi season na zonna whichever. Naye nga waliwo ensonga enkulu gye walireese obanga ddala oli mu kulwanirira change nsonga ki? Komyawo ekyemyaka. Kubanga egirimiti weeyisizibwako ekizibu tuba tukiwonye. Mukyemuyite kibayita ekizibu nga bampuuga nga ate bakiremezaako. Awo wenyininyini wekikolera. Anti bayinza ogirira. 75 years. Bayinza ogirira ne bagamba egirimiti ne bagikyusa ne bawa 100. Na yeba age limit. Natugamba omuntu asweze emyaka 10 tali kiriziwa kwesimba. Ande kiba chikuwe kifananya. Teba age limit ye. Kiba chiku yes. Ne kiba chikuwe kifananya azanyirani. Obote kidigwaza. Mukasera kanu wabanga badda afayo nyo kunongosereza. Yali komyo netulongosa kitwaso ya 2018. Neka nkubuze ne kiralo majinze mbuza. Yes. Wali wakantu kwa Justice Kanaihamba. Yes. Yali amugamba ebintu bino before. Ala akamba I don't want him puga mpugo kamanya ku ka video. Why didn't he do it then? Bwe bali nyo. Obo kitegera so. Okay. Mr. Man eche reforms. Echa reforms yazirese na yera reforms mukuzileta tezina makuru zino senga situation sigalanga weri. Kiguma zange ente ekola ki? Eri ku kyoto oloze kumamukume yeba sedde fruit. Okay. Watch tegera. Kakati waloka poem wano. Kanyumide watandise ne bo poem. Ntambi. Genda maso ne poem. Omubbi yabba sente yomuwo omusolo bukadde bitano. Omubbi nagambibwako ajye yewoze ko ku bubbi bwe. Mwana watu omubbi kye yakola, omubbi ensonyi nazifula obusungu. Omubbi wafula ensonyi obusungu. Ne bali banene yamugamba twali eri obubbi bwo genda. Omubbi wafulumaawo n'agenda neyegatta ne babbi banne. Poem eyo bagiwandiika mu Nairo English course. Nakasanze. Bwe obusungu bwo. Wali osobyeko ku Nairo English otagisomanga. Teyagisoma fe wagisoma. Bwe obusungu bw'omukulu. Ka poem kali mu Nairo English course. Yes. Ekyokubiri yayogedde. Bino yabyogedde ba ku NBS.
NBS ba muisa yogere ku electoral reforms ze yamaze edachika yamaze 90% of his time discussing Robert Kyagulanyi Ssentamu and NUP lwachi bamulemeseza reforms ze reforms ze zogede ko nakalondo because the city mu makuru nazigamba nazikunyonyola ruli obo kitegeera ekiso ekirala na yeke nyinyi mu bigambo bi neka video neka audio binambi ina ya gamba NUP has no constitution teina constitution watu wa yagamba adeka lejo na yogera na agamba Bobby Wine and his cable and his dogs and other individuals close to him tinkered with the party constitution and inserted fake pages to suit their interests. Omusajja ono bali ngenda kubuuza ekibuuzo n'ojja kunkola akasente. Bali ngenda kubuuza omusajja ono ategeera bulungi. Tovola abaleeta reforms. Ngamba. Ugwo kenyini kunako olwokutaano tugambye. NUP is a constitution. It is fake. It is a fake protocol because it is a constitution. Why say we are not going to Gamba? We are going to go to the political party. It is a constitution. We are to Gamba. Because it is a requirement. We are going to go to the party. We are to Gamba. What do you have to go to Gamba? We are going to go to Gamba. We are going to go to Gamba. We are going to go to Gamba. Maybe constitution is a MPR. We are going to go to Gamba. Why should I even discuss this man? Omuntu yeye kubengalike bachinziramo mu discussing nga tugende kuchilala. Tugende kuchi. What do you have in focus? I have ama your very good friend. No. Ongamba very good friend bambuza ani. Franco. Ah, that is your brother. Namesake. Namesake tuba tuli awo. Franka. Ngali ngali mengo. Oh. Chade cha amanyi. Chade cha amanyi chitya. Yabadde bulangi. Yabadde mbuga. Echo si kya amaanyi okukyala embuga kyandibadde but under what circumstances under mugenda kuyiza depending on how your lens sees it. So what do you have in focus go tunula ku musajja okukyala embuga ekisooka mu abasoma nnyo Bible nze ebisinga nabijjukira nnyo mu divinity ebyo naye siri nnyo musomi wa Bible naye nzijjukira mu nnyonga muyina kye mugamba sowing the seed of peace. So, let us pretend Frank Malingumu Gashumba omutima gwe gwatoolokose. Which is a very good thing. I'm saying these words and I'm commending him for that. I'm calculating my words. A noble action. I'm calculating my words. And I'm saying let us pretend. We are also pretending to say it was noble. That omutima gwakoze eti gwatoolokose. Nagamba ati ngenzeeyo okusiga ensigo yaki y'emirembe sowing the seed of peace badomanyi sowing the mustard seed sowing the seed of peace akukatavo kiyitambika osoma tomanyi sowing the mustard seed kiri kiri mu Bible but I'm forgetting the verse. Okay, sowing the seed of peace ensigo eyo twali jagadde nnyo kiri atajagala naye mwana watu kankubuuze ensigo eyo oina kugenda mengoka taina bala basobeza agenda yodi agenda adi wa Bobby Wine gwakerira ko kumacha anti engeje tutamo gamye tutandikira wa arabika yatandise gwechorowoza nize chendowoza abantu give him a benefit of doubt now mukama wange mukama atuwe bwibulamu mukama ansikaze nga nchali mulamu nga jasobola okugera nga champadde n'obwongo buno ngenda kukomerawo mukasera katono in fact nyana kukubira sim mu recording ngambe yanguwa nkugambe mukama wange watya ngo omukulu no mukugenda okwetonda okwetonda nga baze ebintu bibino bisatu ngenda bikubuulira ekisooka tusembedde akalubiri abiri mu mukaaga omukulu agala kwesimba nedda tusebo omukulu finally yafunyiwa ayinza okwekwata ebbulwa bikola libadde ddene nnyo wali kikyotegeeza kati wenkubuuza omulimu gwabadde akola before simanyi mulimu gwakola gezaako abadde mwogezi oba mwogezi omulimu ogwo okubeera PR osebo mulimu mukulu tabadde PR owakintu omukulu obulamu abadde abugattiriza fe mu tawuni eyo fe gyetubeera akola mu tawuni nga Sharon abadde muyiringisi muyiribi si muyiribi muyiringisi ekyo si kitegedde
Kakati wano ofuna nti akaluka kolaze kakoze katya kasembedde atendi moto mouth ndinja ku mumwa nga prostitute ku mbala eyo double entendre toleta wano rapuzo ndinja ku ndinja ku kigambo nga prostitute ku mbala ndinja ku kigambo hey. Ah nangi ndinja ku kigambo eh hey. Ngamusosolo ndo ndinja ku kigambo no musosolo ndo ndinja ku kigambo bosi kigambo cha mukama kati awo ndinja ku kigambo we bale nyo ndinja ku kigambo nga muno mauli we bale nyo okay. Nangi ndinja ku kigambo ngo wa mauli umajiru apo eyo ndinja ku kigambo nga maraya ku bala kwani kigambo ndinja ku ndinja ku kigambo ngo musosolo ndo ndinja ku kigambo nga pasta ndinja ku kigambo ngo wa mauli ndinja ku kigambo ngo mogezi we mikolo awo ndinja ku kigambo we bale nyo now sida ku kigambo nga isa we bale nyo now omukuru obaddewo Piero yu ne Saska ya Saska tugenda mu kalulu abantu nga Gashumba wede bewadde emirimu mu government ya Mwami Museveni okujogerera okujogerera n'okukuba abavuganya Mwami Museveni chovola abantu badde ngokera ku show ku Monday nga ali ku radio simanyi bayi bagita radio 4 ngebigambo bya Vuma Robert Chagulanyi center mu takatoni tumulinde sawa nebimu batugamba nze nawe tulekira ono bizanya kuno eh abantu tuvula byampuga byejideyo nimbi wandi kusagala bizanya abantu tebayagalira dalala bibira aba obo kitegeera abantu batuongera yobo baka webale nnyo now omukuru ye wadde omulimu kato gunyikiza you have to have platforms menga ina platforms jibaita CBS FM jibaita BBS TV Wazo mkura abadde tachachara yo. Kuchimeme ya chiyavu mu musajja mu bigambo bye. Eh neka soke nkubuzi. Abantu balabyo mukuru ngagenza okwetona. Abantu basanyuse ne nga baleka bagamba omukuru abalaka ki. Ache ndi mukubalira. Choli obala. Eh. Tewewunya gwabadde agamba nti yatandise kale ensigo ya PC. Yani wachula. Solving the seed of peace. Yani wachula agulanya agenda genda yo. Kugambi. Mukasera mpawe kaga agenda kuba ne platform ku CBS buli samude wabuli lwa kusatu awebwe ne BBS agafa mugwanga simanya gamaso kugwanga awebwe direction ya agenda okutwala agenda kuba yakuba magere kuba kama ocha kuba wali kavule bino bigambo bijje kunze era sho tuna hajira omukuru abaleta kya agenda yoga ba mugoba pozi wo batogenda yoga kugamba buza maiga buza maiga katwado ino soko gendo okutereza wali ekyo kubiri okay ekyo kubiri waliwe enkola eyo kwagala okusiga tomi bananchu kachuka bavuma bavuma fenomena ebaddewe enkadde ebadde kyatambuzwa abantu bajugoba abo bananchu kachuka bavuma obuganda bavuma kabaka bavuma katikiro kati ojewe platform zabadenga ko bebade bana bali uwo mpointi zo kudiscussing wakati ngabadde passive ngatamuka ngatamuka olwensonga ya kisoka bamuchaziza ku barometer bogera ku mpisa ensiwu nga namboza mugamba ate gwe sirika katagera kujagambe netonde netonde nabo nabo mbade yalinga ayogera nga tayina askomu oba busungu oba busungu nenga bwachi kati go gamba okoke to nakano kagalo okufana na monga ko mukuru ndi koti ya sala amanyinda twana mabe nebuza lwachi abantu te banakiriza kweto ndakuno bulungi bagamba kale kirungi na yo balaka chi mukuru tubuli uli mwe kirubirirwa checho it is an extension of what he has already been doing ovo kukuba Robert Chagulanyi mani bananchu kachuka expanding your media platform webale nyo tebasobola kuchaza buli lunako ku radio emu ali nechi radio jaba deco radio fonga ehulizo abantu 17 chovola abantu abadde agenda ngako na teyako Facebook live TikTok live basalemba tekeyo ye kibalete chigwa ku radio eyo radio yagana ku startinga ebyaddala ujukira bali yampadde yo muri ne mbuka nga bali wakatega kali kategeddwa ntitoli damu ko kyazi wa walala wonna nga bangambye tuno bongo bange nabo bunzi bayinzo bugulira obo kitegedde kakati la agenda yo ne kativity TikTok live nibibeerako a extending now wali mukubidinga mu bwaseka mwa ebimu kubisoko ebikulu reach you nalala ku ground how much ground do you cover Toza bagamba radio 4 bagamba bintu nga CBS NBC BBC the more the platform ngeri bigger the more ekikulumbadde obo kitegedde
Okay. Ensonga eyokubiri kube eyo yennene. Naye twebuuzaamuko zanerwa nga ffe abasajja abeebuuza abatakula ku mitwe. Abasajja bano ebigambo bye baayogera ddala lwaki byogera ku muntu y'omu? Kyogamba baali babyogerera mu biseera ebyo baaliko kawansaze. Yali mu buyinza. Nedda. Tamala emirundi ayogera bintu byebimu. Atafudde nga teyeetonze. Musata Sheikh Nuhu Mbatte. No. Kati tuba tusaba tufuneko ku tooki tukube muka wali olabyeko ababuuza kwa Amini bonna babuuza muzeeyi kuba yali kumpe nga tebabibuuza bagundi muliika teyalwako yalingaeyafugira wiisemwogerere yalwako nga tebabimubuuza mulwanya muli ayite bannayiga kwogera ayite bannaba kuono twebuuza lwaki ebibuuzo biba bingi nga te ansa ntono tulina okwebuuza mukawo ebibuuzo bingi ng'ebibuuzibwa omukulu anekasita beetonzi mbadde nsaba nkuzanyira akantu kano koleero ogenda byakwetonda koleero ogenda kunyamba nkazanye wabiŋŋaana bino naye kankulire ku bantu kwasinze nze yabyogera bino sokolindeko gw'oba okeekubira ntambi gw'owa obutambi ngerinnya lyo kaakano nze kankada obuntu buli ku social media okwo naye kanyumidde neŋŋamba ky'ova olaba yagambye waliwo alaba vidiyo n'agamba naye ddala ono yalinze ate aboogezi kitiro batuukako waliwo oyitira kakati wano mu communication mu mawulire ekintu ekituweesa credibility ng'aboogezi butalya bigambo byo era ojjukira omusango gwa Bukedde ne Fifire Queen division group ne Fifire Queen Bukedde was willing to pay 20 million ze bagigamba even much more naye they delayed nga bakyegayirira barukuta na advocates abali bakyekirira Fifi nga tebaagala kukola apology ku front page simanyi bamala ne bagikola simanyi gwongo w'amawulire wa apologizing and you retract no one will ever believe in you tugamba you have done a noble thing okkiriza nti oli muntu obeera ng'oli mwogezi nga gashumba n'ojja n'ogamba waliwo vidiyo zendaba neŋŋamba oba yabaddenzi byenabyogera ddi naw otandika okwogera wano ŋŋenda kujja nkulaba with a bias already nti ono byayogera tabyekakasa amanyino biri tractinga kantege entambi ate erya ntama atadda mu biga nze waboneko nga neetonda kukyenjogedde nze nakulaba oli kwoli namulwanagana ne waŋŋamba ni bale Francis Wanabi gundi bamuyita puamanis version byewali oyogera of bale Francis neetondako sisobola nze ekigambo nkiyimirirako nayemba ndiwagenda mu kabuli oba mukomera I don't retract tambi okwetonda kyabuntu kyabuntu kituufu kyabuntu tebyakiganye omala okwetonda then weresa otya twagala nnyo ffe tukubale ng'omaze okwetonda nkugamba mu professions ezimu kibeeranga mu mupiira tugamba football is football soccer is soccer naye kakati musajja wamwe salibata niko okweteeba n'okweta penalty olabo banasigaza ekitiibwa kyekimu wakite tugamba musajja waffe kapoteni gundi red card buli mupiira oba emu yali ya mancholo ne endala yali bwetobuluno red card singa Bruno ku mpira gwatukubidde gwonna giyeeya yomu kubasinga mu Europe goals and assists myaka esatu ena atandika okuzanya amajaani wegatyo tusobola okumukomyawo era nga tutandika omudroppinga nga tugamba Erikson semberako kwali then maina akubewo ne ugati naye omusajja atakuze n'agamba kati omanyiwo okula otandika okutema ku ntalo ntambi tewali kiganye okukula akuze nze ne kukugamba kino byaligenda okuddamu okwogera okuba weyavudde awo naye kenyininyini yakugamba waliwo ka vidiyo akamukolaba n'ogamba ono yabadde nze kati nze mba nkunaabye kati omulinde nga ŋŋenda kubaliki binsobola okwesigulirako nti ono ekigambo waba akyogedde aba akyogedde abakitegeeza kakati waliwo akatalotalo awo
kawaiswa kwa Alan Sewanyana namurabi akukuruma kukuruma akukuruma era nsaba nkuzanyira akatambo wallahi olwalero wazijiride anje nyakuzanyiranga yezongo sindikirako Alan mu bigambo bi Alan siyo yo gwe bagoba emisinde nagamba ye wamuletani muletani kakube ntambi Alan obi wange sentikalemba nange obi wange katwe matters primary era singa emyaka nga mukaga nange era ndowooza nali mwesi wano ngaali mwesi fo gyemyaka nga enanaera nsinga mukaaga Alan yayogedde bw'ati buvidiyo buli bubiri kasooka tuzannye kano gwomanyi obulungi gumbuulire anti omulimu obuugumanyi gwayimu gwaleejinga ayogera omulimu gwebakutuma abantu abo bayagala okukozesa obulumi bwaffe omanyi politics wa uganda naddala ku side opposition yayingiramu ebintu by'okusaagasaaga n'okujookinga okitegedde abantu basobola basibira right cause oli n'agamba oyo yeekalakasiza bamukole ki bamusibe afune etutumu okitegedde kati twatambulira nnyo mu mbeera eyo nti gwe basibye afune ki etutumu kati bwe bajja ne batukwata nze ne muganda wange Segirinya abantu bannabyabufuzi bangi kyabashookinga mu negative we abaali batwagala abalala kyaba shokinga ne bakivuga in their positive okitegedde nti abatwagala baali bawulira ennaku kati awo byayogera tebitegeerekeka kankuzanyire nga bitegeereka gwe nakyo otegeddemu awo okusinziira ku lutalo omuntu ng'asaagira mu bulamu bwa Segirinya yako nakalabi katalaba ku press conference n'ogamba oyo yeerwaza ate nga yali omu ku mmwe that same way omuntu wasobola okugamba nti oli yeerwaza is the same way oli wasobola ovaayo n'ajookingira ku bulamu bwammwe nga muli incarcerated omuntu oyo yali omu ku mmwe nze simanyi nzemanyi nze I'm giving you an example n'asaagira mu bulamu bwa Segirinya erabikira ddala bwe biweerwaza lwaza weerwaza lwaza kati omusajja amaze emyezi mwenda kumi ku ndiri abamujjanjaba bamanyi kye bayitamu naye kennyini mu bulamu bwe naye yali akitutawo ngaebyokusaagasaaga then provided singa honorable Segirinya obulwadde lwali bw'amaanyi nnyo kale katonda n'ayamba n'agenda eri ne bamujjanjaba bulungi n'akomawo ng'ali strong singa yafa okimanyi nti oli eyali ayogedde biboozibozi byali badde bikutte bino si bibyoalan oyo okuva lwe baamuta ne Segirinya abadde yasalawo okusirika tuddamu okulaba Alan ng'abantu b'e Makindye bamutadde kikaliriro ky'ebitaano ateekako omukono nga bamugoba Alan era n'asirika netugamba Alan amanyi politics olowooza waki Alan azze kati Alan has been exposed olaba mu politics and communication no comment is a comment okusirika mu by'obufuzi it is a way of also communicating Zaneru mu kaseera kano nga NUP zitricks zeebaddemu zikizonzonzona zeebaddemu mulimu communication ejja ey'abantu obutajja bwabwe ku kitebe ng'abayise naki they are communicating something we are no longer part of you oba okitegeera so mu NUP oyide mulimu abamu abali mu kuzannya kaadi yaabwe gye balina okuzannya okusinziira okweyawula ng'omwaka gutuuse bagambe nti omusajja yayogera bino banoonya kantu kabagoba abaganda bagamba nti awali omukka tewabula muliro olunaku lwe bateebwa ebibuzo there were a lot of question marks obijjukira twabiyitamukko ne tugamba kale tukole ki tubireke tubiwoobudde abasajja baludde era Robert Kyagulanyi n'agamba tuli balabira ku bikolwa byabwe kati teeka abantu bano babiri Segirinya ne Alan Segirinya ebikolwa ebikolwa ba Segirinya bikulaga omusajja whatever happened ye yakifunamu n'akiyigamu is now on the right cause kubeera tulaba bwe babata era Segirinya yagenda emagere webali ne juzi nayo ku bifaananyi ambulira togirayira ddala ng'ebikaolezi tugenda ku bifaananyi nga tulaba era ali mu woofiisi naye Alan tetuddaagayo mulaba tetuzeemu okulaba Alan nga yeemulugunya yanyiiga nnyo ebikolwa bya tuli balabira ku biki ku bikolwa byabwe ebikolwa ba Segirinya essaawa zino byankyukakyuka
obiraba nti wadde musajja atumukosefu ne spirit wise era NUP ebaddewo kusegirinya wabereddwa omulwadde wonna wabadde ngaobiraba leader of opposition kenyininyini omusajja atunakwate kubo n'agendayo wabiraba bugwai nage bangi bonna bonna bagenzeeyo okiraba kati tugende ku actions za Allan Ssewanyana. Nakugambye nti even not acting oba not communicating is communicating. Njinyagala onzijukizeyo kuba wateba bwati any activity badde kukitebe tuli myaka ebiri yayagenzeyo ddi tewali yo duties ayina kubeera ng'akola nga munnakibiina wabeerayo enkuŋŋaana abeerayo ebintu ebyenjawulo bwe twagenda mu kino ekya akaseera nga tubuuzayo emikono musanvu tuteekeko tugende mu petition wali nadduke neyesenda nga gale nevu paka weyatomera weyaga ku balonzi be yamugaya musajja gwe n'abalonzi yajja ng'ayambadde ng'abanyoomye bona lebo tayinza kujira mu bushoti ebyo na sando otegeera kakati natugenze ku ishu gyayogerako alabika yanyiiga obbi nanti kakati omuntu gwayagala okukozesa okudrivinga point nva mukunyonyola Ssegirinya nti whatever happen kuba tukkirize tugaane Ssegirinya we yalwala obulwadde bwe bwayingira bannakyegwanizi kituufu abali baagala okubukozesa ng'endobe so okwagala okutuukiriza ebyobufuzi byabwe ebyobukyayi ojjukira musajja wattu because strategy yalimu tiyagiri mu control kuba yali mulwadde asaasirwa naye mu kaseera ako ku piika eyo yennyini nnyini assistant spokesperson wa NUP Mufumbiro yavaayo nakola statements ku Ssegirinya because of what was going on bozawo yali bato wa Mufumbiro ne uzise mu Pinsereko yes nagamba okusinzira ebyaliwo because twalabanga mulimu a lot of dramatization era bato eyo yayamba nnyo okendeeza drama oyo yajikuba yakiri yali era anko Ssegirinya naddamu ne yeetereza nakitegeera ensobi ze yali akoze ekizi yali akoze mubadde okiraba omulimu gwa waiswa Mufumbiro moyo situation and scenario yagunnyonnyola mu lulimi lw'omupiira nagamba nze ntwala nga center back ati nze William Saliba kiri yalinga papa yayogera Martinez kaseera ako Martinez yali owamaanyi kale mu kaseera ako kakulekerero oba tugere mu kaseera kaleero tugere mu kaleero tokewo wo nti bw'obeera nga yegwe Saliba delete nekitukubye ekyo tugambe Saliba omusajja yakiri yalinga mpaka jina omulimu gwa Saliba bamuteeka wano ku defensive line nga namba 5 omulimu gwo omupiira tegugeza ne gusala line katuli mu kona amakinze po eyeno oba ali wakati omupiira owewuwe guli ku goolo line naye nga owewuwe tukoseyo muzanyi kyo wasano gwe mutayagala nnyo Habat. Wa mwa musonyo. Habat si watabu. Ateba. Jesus. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus omu maregere entumba. Ngatayamba banne. Tuli mukona muzanya kitimu nga Crystal Palace. Ebyo bitimu ebikalubu ebyo bina physical presence mu box. Kakati balete kona weriti. Matete striker wa wajijira wewe kati. Mkwagalo kilialinga msajja watu because mwena mwena mubeera mu defense nga kona lize be kiraka ku mutwe Gabriel Jesus bamukuba ku kiraka omupira gugenda bweguti omusajja Salibali eri aina kola ki gukilialinga wadde agukubye oba wa oba gukubye wadde wewe mukweta asa probably nti Jesus yakubye but eno si goro ya aina kuteebamu Saliba ina kilialinga mupira aba Jesus kye yatukola ku Man City nga tujimazi omupira wa kilialinga gena mufiro yini yaleta kona nzijukira kati senga twali na Mufumbiro na kilialinga ne gudda yo musi ya gendeli kibi kigwana wala Mufumbiro kye yakola kwa kisi yerolo ya waiswa ataja ji playinga forever ni wobera gwe ani mu bintu byenchuka chuka you don't compromise on anyone on anything kabere nze nga nze yesiri waza kabeerani oyina kilialinga kibi kigwana wala mudemu esetinge waiswa kye yakola kyekyo yalina kilialinga mupiira mu kaseera ko yali Ssegirinya nga baliwo abakozesa obulamu bwe musitwesonyo namugaba ne tusoke tujjeko omupiira guno baleme kukola kitutira kwansi okuyalagenda bateeba yali ateebye naye yagukiri yalinga naye ky'omukisa omulungi omukulu waavaayo mu bulwadde
ndaba ke kifananya kya segirinya ne mufumbiro yes ngabeso nyiwa we ne beso nyiwa ngana se wanyana why are you using that card wache chimuleta se wanyana azanyise card takozesa situation ya segirinya jali mwe esawa zino segirinya ndi the party reconciled hey. Whatever happened happened buli omna akola china conceding nibadi consilinga nibageza maso lewe fatozi tanga ne mama bagambo no muganda wa webali nyo kati wachi lwachi alani abikomyawo sawa zino alani abere alani cross akalinge musala bagwe na yale to gugwe bagukiria linge hey. Yagambe munenze banjogera weba tinwe batisibitu kuba bulumi alani bwalina ate alumirwa nyo segirinya okusinga bwe yerumirira webali nyo Sagirinya ebibye mupate birongofu kuba twamulage twamulage ne president ne yes. Mama we kuchitebe webale nyo kati ono wacha leto obulumi era kumanya sewanya na yeputi wo era mudua nakula jo meeting yeputi wo badisi kawira ngo yeputi wo tategira yesao yesao na yo anaye ndani era yabadaga sewanya na yeputi wo luzungu eh weyo Nigeria okay hey. Yeputi wo yeputi wo era kumulabe nga yali ni charge of the press conference ayagala kulukira kusegirinya ebyobufuzi bye tuli mu bintu bya dua ono ye Alan hey. Na yata yabitegere nyo kusinga ba Habib wewe banji abali badde wawo hey. Hey, because ayagala kozesa situation ya segirinya ye puti rizale kitinge political lifeline political gundi ye career esaba zinonge kirira chidamu ebyampuga amanyi gachagulanyi mu bantu abantu yamala doba wekeninga kati se musajja wa Alan akalira kaulirewa emachi ndiye west bamugoba ku mikolo oba east west wawa bamugoba simanyi bamugoba ku mikolo kati genda abajukeza naku ya segirinya kati na yeto sobolo muvu nano kozesa embera ya segirinya kuba na yavuna na mufundi kati mnange lokuba babasaba babiri yeste tuganye obo kitegere naye munno ye mukama bambi nzo kupanga bobulamu bwa mbufunye mkobo kosefu nachi naye amujukide ate a supporting dwe chibina ekisagala ochera bile naye amusobya bayetonda yes. Beso nyuwa there is no katirwa why now akalinge musala bako kale ngatumaliriza yes tumaliriza abachali aka ayi tumaliriza agala kungoba wano eh kati sanction zo agala nzikuwe tambi ye putiwo ku sanction boli mukwe putiwo agala konzi jawo Ata sebo. Wazi wa gambe Bobby Wine uses easy word. Bobby msaja ya gambe nti. Abasajja aba America nawe batwalize muri. In fact aka video kan nakasavinga samu yanandika zanyidda abantu kuba na sese. America amugambe okwetonda eresa abayonna. Omusajja ya abade tusubira emboko lunakulwa jote twazirabye. Omusajja ya gambe naye aba America. Kakano. Abula. Intimidating American culture. These are just like school playground bullies. Because they are big, because they are powerful, and then bully the weak. Yes, some of the sanctions are called for. But no, everywhere the sanctions, the American sanctions, everywhere in the world, not only in Uganda. A recent report by the Oyo okero rie ngagamba America bachojonya bwefude ba buli mu Luganda bali bachiita lulira munyana buli siye muntu achunya nanti lulira munyana America achunya Uganda efude buli lulira munyana ekisokera ddala sanctions zizino wezijja mugwanga Uganda yes Robert Chagulanyi sent him the principal of NUP and the defunct opposition leader took on his socials to welcome them as he has been doing to other sanctions that have been slapped against people abali mukalibeyo in April or was it May we got 8 sanctions from the same state United States of America sanctioning people like ebalisiza kakanja osajja wayogeredde kuwo mwaka gunogo ka sanctions zigena mwabiri repetitive now I share the same sentiments as Robert Chagulanyi sent them about sanctions, and I welcome them also. Why? And I'm not saying the Americans are bullies, but we put ourselves in such a position, and we are viewing them as bullies. Yet, fengafe, we've tweeted them kaseira kaziwe nyo fengafe one, tuganye tribunals is a for kukola one. Kubantu kubaka tukatugende kubano. We were discussing about corruption. Tugende kubana abana. Ebisange jibavunanwa
human rights violation. Chifana chichari chiru unji na ye. Human rights violation. Edembe liyobu untu. Bali kozechi. Bali zinyirid. Kapito kano jika guwe ila mwana watu. Kapati kakulaga research. In fact, mbadi nsa. Mtume, njaka la vile factual. Bikubi? Hei. Jika kapati kakuguwe ila mwana watu. A recent report by the African Center for the Treatment and Rehabilitation of Torture Victims revealed widespread torture in Uganda, with 1,235 cases recorded in 2023. Security agencies were the top perpetrators, with UPDF responsible for 353 of those cases. This latest U.S. action. Torture, cases of torture. Yes. Okay, because bali mu security. We bali nyo. Mukukwasa amateeka, bagukwasa na mukono gachu. Gachuma. Okay. Twe fumitize mu abana aba abducting babulina ku tamanyi na kumanya abamayitire gabwe. Abantu abakwatibwa nibatekeba ko charges ezitali yo laba muganda afa chivumbi. Yakirewa ali wakati. Akirewo byandi mukukugamba ebyo. Bayangani. Kalakase bawe ba constitution singa bawe obutagenda bulungi ba bintu ebibakolebwako. Amu na masasi gaba kubwa ni bafa. Ulina vyo naba warning na gamba, we shall shoot your children. Shoot and kill you. Waluhuli wa shall shoot and kill you. Waluhuli we shall shoot your children. Obo chidaba, bibibidi mugwanga Uganda. Bibibidi ta sanction zizi. Kakati, ataba bikola, nyoba promoting. Instead of demoting, they are promoted. Kozi wabera o? Police over standards unit over amelichi webityo. PSU. Police standards unit. Chini no kukozi santi. Omusirika yetu wakutumio kukola chino. Te wachikoze. Na ye wachikoze mumutimo moka ambwe nyo. Te wikola so. Tichi akirizi bobone rezo mwana. Na hata wa mkubo mungo kumurwe na hafa. Na hafa. It seems to be punishment. So chenku gamba nti. All our standard tribunals that were setting ama komeda kati PSU joge debi chibi chibi na vina. Bila vikanga. Human rights, sabazo na mali ya muangadi ya bigambo vya yogera. Tocha sora kulopa yu. Sora kulopa yu. Kulopa yu wa gamba wekos. We. Kati yu yonabiyo nanti. So yeye mbele jituita demontife, tuganyo tribunals ya fukwela nga zukola. Na wezibazi ganyo kukola. Uganda ngeensi, tukola bilateral agreements. Nensi, nsi kuhunsi. Tugenda mu treaties ezenja ulo nebibina tuli mu UN tuno kwa UN yimirira ku chief for example yimirira ku dembe lyo bumpe yimirira ku chino musaini nze tujja du upholdinga we bityo now buli kimu kibako consequences zacho nti member afe wanaba takirita aganya abakudentala koze kya abantu abakoze bwati tujja kukola ABCD so ne mu bilateral agreements ezikolebwa between nsi ku nsi Uganda kwa America era waberawo ebikanyizibwako. For example, unakuwa juu President Museveni wandise ne barua ngagezaako okutaanya enkolagana America jaina na Uganda maze myaka nkaaga ngali mu kwetonda kula mutabani we ebintu byawandiika. Kozi byonna biva ku zino sanctions. Okay. President Museveni ngali mugamba bannayi basajja mmwe munsonyiwe munsaasire ekisookera ddala enkolagana ebaddewo myaka nkaaga. Position y'omwana gye yayogera si ya position ya UPDF. Mukikolere nze. Soji waza muzadde we. Basajja abantu wa bilioni mbuli mwaka tubelenga tu developing ensi yaffe. Kitandikira ebintu omanyi nabijjukiranga mami nga bakuwadde suspect ku ssomero na mwana wange tuli banaku musaasirenze muzeyi we bamutadde mu position kakati lulabalabalabalaba mama wo muyinike mwanyi tekyali musengezezako kabalagala we bityo situdda amazzi njozo zebuye z'abantu osomera kitata ekyo kyagano we bityo abazadde abedda bannaye balina wadi your situation Uganda muzeyi muyabadde muyabadde. Nyamuza yeto onda nyo, neruli yeto ondele Kenya. Kati niti kubilio njiwa kuwe namba. Gosu vida. Te kubila kwa strings attached ingebi, nitu evi yangu. Upholding values ingeze za human rights, tochabi, kwa zebi tia inguzi. Kastokiri zi kwa asaganye uu. Kastokiri zi kuyambi wa. Chidi nga gamba nti wakenda kusoma kubasare. Na wade analogy, nipe example. Nengamba, katugeze tuliba neighbor. Oli zanero inamuko kusente, ensi ya kutelirida. They don't want to take example. No, no, for the first time. You get Zako, see Gaza, over the Kachi Furanka. When you're Furanka, Muriva, Bazi, Kati over the Kachi, Ulida, Olimusaja, and Sakutel, Yakura, Kora, da, and when Naguano Kucharo, Chitulika Matendo. Ntambiwa, we, Nimusaja Muiniki. Nay, enough familiar young and you know, one of Wangi, yet to live by Iniki.
naye byaddala buli Sunday tujja n'otuwayo kokusendezeka okutambuza wiiki eddako n'otuwa ku bijanja n'otuwa kawunga biki byonna byonna n'olumu school fees tuddukirawo kuyambe naye gwe musajja wattu zaneru ensi tukyagisaako maanyi oli musajja oli musabi oyagalanye abantu oyamba olina omutima we gutyo nze ewange nze omunaku nazaala abaana bange ne sibakulizaamu mpisa abaana tugenda okuwulira be bakuba abantu ku luzzi abaana be bawemulayo bamukkula abaana baabo obuwala bali mu bwamalaaya abantu gwe tuva mu bbaala okiraba kati nze nkugamba naye ntambi olaba badde nkuwa obuyambi obere nga weekumakuma we developing maybe obeereko w'oli ne kakati luli omwana wo yakuba gundi ejjinja naye we yajjaewo wo tewamukangavvula wayongera kubeera ng'omuwaniriza nnyo nga kyakola wakujjukiza ggwe entambi eyo yali mu buto mu nkaaga n'olw'ensonga eyo ntambi wotagamba ku baana baawo nze genda kusalako obuyambi eno oba sinakindi todamu okwambuka eno ewange n'abaana bo tebajja okujja okulaba omupiira gwa maani n'asene nyikira nga muze agamba nnyo obwana obujja ewaka musooke munaabe mujje mulabe TV tabagobye wabula musooke munaabeko si kuddugaza ddeero mami yateekangako ebitambaala bino ebiriko crested crane kati omerika kyakola naye ntereza ebitambaalo zinjukira nga bazibikka ne tivi tujibikka bulungi abakatoliki nabo bakola kati omerika n'omungereza n'ensinga ezo wezikola naye lwaki bakolawe batyo kuba jukidde ebitambaala nga mami ayinza okugaana otuula mu ntebe ate kitambaala nekituula era nti obuddugala newoba otuddemu tewetibwakiogamba uganda bagigambye entebe ziriko ebitambaala naye engeri gyomuzituulako tunatera obafulumya baanamu sanctions zino ndozanalogy ogitegedde bulungi nyo nti mwetereeza eyo tusigale nga tukyalina enkolagana eyo mba muganye mwe mumanyi naye ffe kati ebyaffe nammwe aa oba si ki gwe ne famiry mu temulina buzibu naye kati bano ba individio kasulo ono ronald ono ne kibirige obwana obwa abalala bo basobola okujja naye buno tebujja kujja mulina abaana bangi naye ono empisa ze nezono abakoze buzibu kyawo kuba gwe olemeredde okubahandolinga ate okyamwetagako obuyambi yagambye abo tebasale ewange babeereyo n'empisa zaabwe envundu njakuwereraoba n'abayinza obbakolaki obakkiriza omumerika bwakolaki bwatyo kuba sanctions zino ziyamba nnyo okuba nti you can reform n'omanya nti wale wetukola kino these are the consequences because ennaku zino zigenda kuba individuals ne famiry zaabwezigendera ddala zino sanctioni olaba n'omwagalo waawo oba sebamuwa nebategeera nti olina girlfriend sanction ekuliko naye emulumirawo so omwagalo waawo yakuyamba okontrolling empisa wa kati edda waalingawo ze baali bayita hard power sanctions those were the invasions katulumbe nti eggwanga uganda bikoze bitya katululumbe era nga balumba n'alumanya ne basalumanya kuva bajjajja ffe okutabala okwo bintu bya isirairi kuva dda ng'ekyalo mugana ne mulumba ekyalo ne mujjayo abakyala baabwe ne mujjayo ebisolo emmere mulese okitegeera mulina bye musse weebityo wetugenda eno nga ensi ekuzeekuzeemu zeze invasions zewawuliranga bungereza erumbi egundi zino ziwaludiwo wezajjira zaani weebityo naawo ensi weegenda ng'ekula ne tugenda ne tureducinga ne tugenda kuze bayita soft power sanctions soft power nga mulimu nga arms and related materials embargo tetubikuguzatugenda tubikola sigaza obusaalewebale nnyo n'amayinji bayita dealings ban terikutula deal business entity okubeera nga owuninga access ogeninga access ku property oba other assets nga babifreezinga eyo dealings ban waliwo export and import restrictions temutusuubuza tubasuubuza okitegedde waliwo gye bayita financial prohibition eyo temukola any financial transaction zino zigenda nyo kuba individuals ne entities eziki ezimu waliwo ne technical assistance prohibitions gyebateeka ku irani pulezidenti waayo agenda kufiiramu helikopita nkadde bulala webale nnyo nga tasobola kugulayo mpyatosobola kwakisasinga information ku kintu ekipya update webityo olumu social media nti ensi tezijja kgendayo social media webityo bebalimu soft power kati waliwo these individual sanctions nti kiba kyabonereza ggwanga uganda abantu banalamanya ensonya bantambi batwa batalina buzibu bwafiibwe katugende kubano bazaneru ne poliisi yakireeta n'amagye olomba individio tolomba kitongole so sanction nazo zazze nti gwe individio gwe n'oluganda lw'omusayi gwe wewali obuzibu owaayi nga tumaliriza olutalo olwo ne muzeyisendi kiki munaye mwanatu zeyisendi akatambi gatambula
na ye simanya atago biyingiriramu akatambi walika kubidde abantu tambi yako naye nkalina kanoni nyo boli ne ntambi obutambi bukuba ku e ngenda okunyonyola abantu bagambe o oh, okay awo cha badacha wavira o oh, bano wavudde kaka and I'm not going to let that happen. Edison, you have a chance to submit. I don't care. Toyinza kusinzira wano kutandika kuvuma abantu. Who are you? Is that your family? Are you a family member? Well, I'm not going to go an idiot. Yeah, but that is what she said. I don't believe in that, and okay, I can't let it happen in my presence. Sandy, can we have your submission? My submission is what Junior did was bad. Two, whoever did the filming of that meeting and putting it out of into the public did a very wrong thing. Two wrongs don't make a right. That's my submission. Okay. But I cannot allow this girl to start abusing people in my presence and on this show. Thank you very much. And I told you. Okay. I told you. Thank you. You thank remember you. I told you, you that she puts her foot wrong, I'm going to crush it. Okay, listen, tuwele bantu wa mategele kika, tuli bantu wa ganda, tuli bantu wa mpisa, tuli bantu wa nono. Tesomu na kuleka mwana kutandika kusiru walida wano, wazuma bantu, so na tusirise tutu dao. Yeah, but Eddie, to promoting mpisa mbantu, can we respect her? I will not allow idiocy in my presence. Can we respect her opinion? Unless I will respect it if it is with decorum. Siku vumi lewa wano bantu. Okay, thank you very much. Tanda mukuvuma. Ah, Eddie Sandy, that is Tanda mukuvuma. Okay, that is done. Hachi tebamu we jambi ya na amutema. Kuwango obusungu wali obakugomba. Ah! Nayo wai. Sajja se u yakambu wala. Obuzibu buliwa. Ekisokira ddala. Franka. Ekisokira ddala. Focus. Ebintu bino betukola okwogera ezo zo panels zola babyo talk shows zola ba. Bipya. Mugwanga Uganda. Mukubeera ebipya abasinga tetuyise mu kubangulwa kwa mawulire. Tetukuyisemu abasinga. Tuyigira ku mirimu kyoyita on job training. Naye nga mu mawulire amatuufu ebyobeera nga talk show obanga panel nti balina ba panelists buli muntu ali entitled ku bigambo byakozesa ku ndowooza ye. Oba akozesezza bigambo ki okuggyako ng'asusse ng'okumokkola waliwo ebitatolerating nga bisaabulula minimum regulations regulators yabawa in this case UCC but sheyo najuwulira ebigambo mwana bye yakozesa he was trying to paint a picture eri basenga ekikola kye bakola ekyokuvuma Junior bisiraani bikinagamba nti they bala bikanga as if they are idiots, they are lumpens and what. Yes, those words are very harsh. They are the words that are used by so many people, including Eddie Sandy. And the words are equal to what the singer did. Chegamba. On camera. And Sandy mo submission ye morida yogera, I cannot sit here. Umana kunakoze sebi gambi. Walu umana yakoze ka video, skaina. Nikali ku TikTok huko ngebigambo omwala byayogedde bano babyogedde emirundi nga mutwalo nga biyita lumpens idiots stupid okitegeera nga byebyemu so those are double standards from Eddie Sandy in the first place ekyokubiri mu mawulire mu communication mu analysis criticism ono gwe tuli mu critical analysis there are no moral win victories they are not there era Kanye West Jay-Z yakugamba mu luyimba lwalira So Appalled luli ku album ya Kanye West bagiyita My Dark Beautiful Fantasy genda oginoonyeko mwana watu ya 2010 mulayimba Kanye yagamba Jay-Z moral victory is for minor league coaches and ye already told you we are major you cockroaches waliwo kye bayita major ne minor eri mu American football ubanga oyagala okuwangula tokati it was a double entendre okutegeeza nti ebintu ebimu mu nsi togenda kuzanya kaadi ya morality no more olina okufuna engeri gy'owangula wekyevawe kati wano mu mawulire
omukwisizimu zaffe zibeera very harsh naye singa batuzanyisako zimoral victory abasinga singa nokwogera tetwogera kubanga mu moro mu butonde mu moro mu mpisa zaffe even Mayor Frank Ntambi n'okuddamu president y'eggwanga oba someone ali elder than Mitch Cham toyogeranga omukulu ayogera ebyo tugendera ku myaka si bwongo ebyo kakati mu mawulire tebiriimu ozeemu kojjaawo ebyo ozeemu nnyoko eno mu mawulire mu criticism tebiriiyo it is an opinion edi sende aida nenjogera gyagamba kusagala mu nsumbu wano wano mpandowooza yange waawe ndowooza ye ebiseera ebisinga bagenda vuma olowooza obadde ngaokukola ki waawe ndowooza yawavuma era sooka kukola disclaimer wano mpandowooza ebinywa nga bimwetiseewo ebiti wano ne wazimba ne wano naawa nali ku mpewo nsakira double standards naliko ku mpewo ngaavuma Zubeda ngamuyita motherfucker ng'amazo gamba awandowoozayi n'amuvuma embizi n'ebigambo ebirala oba okitegedde so double standards tulina okuzeewala nti edisend cause yalibadde ntuufu maybe but only if takozesangako bigambo byebimu ku pano oba bapanolisa abalala atali muwala oyo kuba kirabika ekifaananyi kijja ne kiraganga maybe oli mukulwanisa omuwala n'ekyokubiri era kikyegambye nti bino ebintu tuyiga biyige tuyigira ku mirimu n'olumu tuyinza obutayiga bintu biri basic and simple w'obeera ondeese wano Ntambi nga ndi ku sayidi eno sayidi era oyinayo someone else oba junior oba kayanja oba whichever gw'obeera running sheno gw'oba host wenjogera n'empitira gw'olina okunzija muki gwolina okunziza mu layini nti tovaayo eyo era ndowooza nkikola nnyo wano wegamba naye awo tuveewo oli omulimu gwe kulinda taaniye asaabulule byenjogedde kati mu discussions eziri mature eziri diplomatic if I was Edison because I've ever sat on panels ebigambo nebiyitirako nga bingi naye abantu banda banyo nga nsirise era n'abantu abamu bakirowooza nagaa naye Ntambi obeera otya ku panels aba abasajja ne bavuma kyagulanyi for example naye because nina njogera with decorum ninda oli nayisawo kasasiro we wayisizaawo omanyi wayisawo kasasiro people know tuyo kasasiro and what I come nze nzija ate ne mufulya ddala kasasiro mbyoyogedde okusinziira ku submission yange neŋŋamba oyogedde bwoti ne bwoti naye ekituufu kyali bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti you understand zibayita zi panels ezo so edisendi namuviirayo but in line with okubanga tukipinga obutakola double standards yalemwa okugumiikirizanga gye bamugumiikiriza webale nnyo nti tugumiikirizi tulina okugumiikiriziganikika mu communication ngeyo eya panel sijagenda mu trivial issues eza wethe basenga bali batuufu basi batuufu naye nze nja kusigala ku kino ekiri basic ekyamawulire galina kukolebwa gatya naddala ebintu ngaebya panels ngaebya discussion kutuba nti buli muntu ajja ajja na box ye mutwe gwe wayogera ebigambo ebikalubo I didn't watch this show. Yes. Did the show continue after? It continued. Omuwala ali atya because asigalawo but she was already esteem ye but nze sijagenda yeeyo naye kyendiko kwe kubeera nti namawulire tulina okugamanya engeri gyebakolaki ligakolebwamu naddala ebintu ngaebya pano ti buli muntu ajja nandowooza ye nabigambo bye omuntu wayogera ebigambo nga bikaawo nga bikankana nga kuwemula kibeera between oyo akyogedde for example Ntambi ne gwenkyogeddeko oba ne broadcaster regulator oba n'abalabi okunjaajinga kyeba basobola okuba nga banjaajinga naye gwe panelist munnange ojja noŋŋamba sirika byoyogera bya kisiru yes bisobola okuba nga bya kisiru naye buli omu aplayingera oluye tubeere nga tusavinga bannayuganda awo wennagira naye nga moral victory is for minor league coaches sagala bazanya kadi z'aba wano mu buganda mu mpisa yaffe bintu bingi nnyo byetukoze obubi ne basendi bennyininyini wetuba tuli ku mpisa engeri gye bazigoberedde ng'ovudde ku sha ebirala byebakola samuya we tutamanyi nga tebazigoberedde nabo you understand nga tebabikoze bosanga nga bakola kino nakola kino nagira kino sijagendawaliwo n'empisa zaffe embi nazo twazijjawo nga zabuwangwa naye nga mbi ne kabaka yazijjawo ezimu so morokadi ekyo oba empisa so amawulire galina principles zaago amawulire
naffe bino ebya morozi senga tofuma basenga to yes ebyo byaffe mu mpisa zaffe naye amawulire nga amawulire kubanga esawa zino president how did we get here mu mpisa zaffe yes meeting yechika kebera mu kamera webali nnyo so mu mpisa nawo oshiraba aho nawo mu mpisa zaffe basoloba bali zisichana kudda yeyo esawa zino president wa balawyers mu Uganda Uganda Law Society omumanyi semakade Semakade, ekyamuweseza akalulu, it is his radical element. Nga kyatuuse ekiseera, nga balina, nga kyekirina okukola, banging the tables. Kuviirayo bantu namuwulira interview yali emu, n'atwalaganya Attorney General Kirowa Kiwanuka. Ebigambo namutebi byakoseza nga nabitono. But as a communicator, nga you can even defend why you are calling someone such, it is allowed. Ah, okay. Yes. Focus 360 to Madonna Corradio and Focus with Frank and Tambi. To call it them on Beiranzi, Bozo. So, yes. Next time we'll do better. We need to know, but we'll show regardless. Yes. We out.